bo baagala ate beefule bakama baabano bagende wa president direct boogere nonsense waabwe. People tired of your nonsense Kusasira. President kyakwata omuzindaalo ekyo Kusasira president agoli mugagga naziraba abanako nekijjira mu siriiti sikaati ekoma wano president musajja mufumbo nze kasita nalaba first lady ng'akisiro siriiti nemanya kino kisiru. You cannot go in front of a head of state who is married with that skirt. Kyekuba. Naye gwe nga advisor. Omanyi Kusasira ne full figure butasoma bwe bubasumbu. Gwe nga advisor oba ne bakama abo. Yes. Bayina genda wa minister Babalanda. You work under someone. Yes. Advisor tuba kyetwala. Kubanga abagezi baona lebomba baze bakale kayula bali bamu disappointing nze ngate bakoze ababba seto za gavi bali baki ba intellectuals ababeza choga mbali baki ogere bayina degrees wano ababbi abasinga okubba eggwanga lino beba abali masuuti abakuumibwa n'okukuumibwa poliisi ababbi banoonyeza mu society ababbi bali mu government teta wane gende bugenze gende bizinge kama kagabakulu olabe sete ziri mu basement. Yenze Haji Aruna omusomi w'edduwa asangibwe Bulumagi ku luguudo lw'Ejjinja nkola ku bintu ebyenjawulo ng'emuli endwadde zitawaanya abantu aba bulijjo nkola ku abo bonna abalina ebizibu mu mukwano bw'oba olina ebizibu mu mukwano jangu gyendi neeyonera nsobole okumalira ensonga nkola ku mikisa egy'emirimu nkola ku abo abaagala okugenda ebweru muntu nk'okozesebwa amajiini okozesebwa saitwani ebyo byonna mbikolako osobola okukozesa ennamba z'olaba ku screen oba otuweereza emyezi 6 ekikomera bambalire miliyoni 15 atuzibisiza 99 nine wansi nasoosawo manja ate kiwanvu ne bagamba nti atugenda zimba misana na kiro mbeera wo manya bazimbi bamanyiira oba toliwo kale basooka ne banziba mu ntandikwa ne bintama zimba siriwo naye nga bako amuzimbi tategereke kamuveeko kati kyenkola nze nali bawanga sente bagule material obusiru bwe nabeera nga bibba seminti obatuma obubuloka 1000 ne baleeta 8 oyo aba akuyambye nannyo kati linda ko bazijja kwobala nzazigula era bagati n'omugagga gwe tusoose okole ayagala ebintu mbeerawo nga nkutte ekitabo Junior kino kiwe abavubuka kiboyi kyakuyiga kibali mwana muto ate ennyumba eyo gyozimbi ate banziba tiles bigenda mbo bizinnyika mazzi zigire embo simanya zigire kumbe bezinnyika tezidda golaba aleetemu tebazinnyikira mu nyumba mundu byazinnyikiranga bweru katenga zedoza ziweddemu mu pipa kumbe bikyakola ki embweru omuzimbi mubbi so basooka ne banziba nnyo ogwasooka nentegera nti woba onaazimba beera ku ki ku site kaakati kiri kyobadde oga nti abavubuka batuyigireko ki kuba kati emyaka gy'olimu n'ennyumba eyo nina emyaka 27 nze kankoleko muganda wange ku myaka gyange siri bulungi nnyo na I'm proud of myself nti muzeeyi wange bambi weyandeka ate si wendi people thought njabba bubi seriously yes people nze ndabye enkwe muganda wange nze ate tatange bwe yafa agenda weza mwaka mulamba era tugenda kukola okusaba speaker tayebwe gwe njagala okuyita this time round tugenda wano waka okay ndabye enkwe z'abantu abantu bennasuubira okunnyamba ate sibe bakoze eki sibe bakuyambi tatange yali akola mu state house yayogera president emyaka 14 ne up to now ebintu president bye yagamba okutuwa byagaana babituulako obuzibu vaawo abantu baffe abali mu state house abamu ba mitima mibi tebasaasira tebayina aso basajja mivule byayogera bituufu basajja mivule byayogera bituufu bakazi kyabo bagamba balimizaamu nze sijja kuboogera bo beemanyi naye gwe tosobola kubeera nga omuntu akucomplainingako every time and time nga buli omu akucomplaininga nze nabeera ne muzeeyi okumala ebbanga naye but ng'akomplaininga muzeeyi yafa ababanja sente ze zeyakolera kituufu na guno gwaka tebazimuwanga naye ebintu bino mbadde saagala kubyogerako kuba abamu bibanyiiza okitegeera naye nga njogera mazima
president twamuwandiikira nakkiriza okutuwa ebintu ebyo bye twamusaba up to now tebikola ki tebituukanga bambi bo obwongo bwawe bubalowoozesa nti tujja kujja tufukamire twegayirire bambi mutusaasire naye ng'omusajja yakola wano tewali muntu yakolanga Tamale mirundi taliyo omusajja oyo yadefendinga gavumenti yabeerawo bambi yakola era everybody appreciates nti the man did his job naye muna abantu baffe kale abaali bamanyi abantu mu state house awo bagenda bavaawo bameriya bebamanyanga abantu mukyala Ameriya mukyala Nakyobe bagenda bakola ki bavaawo mu system naye nga bambi tujjukire nnyo abantu abatukoledde at least abaana babawe scholarships basome ebira byonna kale give them scholarships and they can study kubanga nze ate njogerera bano abato kwaze seetaaga nnyo buyambi ebintu ebisinga nyenze mbyeteerawo so netubagaa bannange mutuwe security twalina abaserikale netufuna abantu abajjanga awo ewaffe nga batulumba olina kijja wakolera mu kanzu kiyo kyagirina wava kyengera noga nti babalumba yes netuddamu netusaba ki naye nga twebaza ababaddewo wadde abasinga obungi tebajjukira naye waliwo abajjukira sooka ye Genosale Musale bambi mwebaza musajja mulungi nnyo bambi awuliriza Genosale ye talent gyasinga oba nayo is a good listener awuliriza buli omu naye wano osanga minisita talina nekyali nga bamunoonyeza ssebo ku appointment bali eyo mu office naye gwe okwata otya public office nebanga okulaba appointment abantu balina ebizibu baminisita abalina obikolako basiiba bweru nosanga minisita olina baminisita bana bataano naye ngaomu yakola where the others siba bali bweru bano bali mu conference bano bagenda kuwummula to blame bwekibanga kiriwo ekityo kisa kya mukama kasita yabigambye president musajja yabadde mukambwe kisa kya mukama nabadde kya mukama amanyi ngayina mangi musajja wo anti akati nze kisa kya mukama musajja wange naye gwe kasa yagambye munzi president sitegeera nakuba buli omu nengamba anti akati olaba kati baba kisa kya mukama opportunity gye bafuna bo beetwala nti tebategeera omanyi gavumenti eyo oba oyagala ekuwoomere bw'oba oyagala ekwanguyire beera nga totegeera okay have this character nti totegeera nti oli musiru sina busiru oli mutooletoole si kinene ekyo president okulagana n'abatooletoole kitegeeza ki abeefudde abagezi bakomyewo bambabazi basekandi bakomyewo wansi kubanga buli weweefuula omugezi mu gavumenti eyo you are attracting enemies kyova olaba tudde otunulira kwalite y'abaminisita betuyina olwaleero si be ba intellectual nnyo si be bagezi be bantu abali ku ground abayaayeeyaaye be babisobola kati kanku ekyokulabirako laba minisita Kasolo Aruna lwaki abantu bamwagala ali ku ground ayabeera ku ground anti Aruna toyinza mubba omanye emirimu Kasolo Aruna alenga gwe omanye emirimu Kasolo gye yasooka okukola kati bisookoddeyo ononyerese background y'abaminisita boyina bayitawa basajja bayaye bajagujagu kakati system yaffe eno eya gavumenti kasita oleeta because oyambadde obusuuti amwe tekinokulati amaana intellectual ebyo president akyabyagala lwaki yabakoowa kudu Nabbanja be prime minister of this country aliko talk about it tetugamba nti akoze bubi by the is one of the best performing prime ministers honorable Nabbanja omanyi lwaki ali ku ground era ne mukama waabwe yali abalonda yaganda esi gavumenti y'abavubi kubanga abagezi bawona lebomba bazi bakale kayula bali bamudisappointinze nga tebakoze ababba sete za gavi bali baki ba intellectuals ababeza choga mbali baki ogere balina degrees wano ababbi abasinga okubba eggwanga lino
abali mu masuuti abakuumibwa n'okukuumibwa poliisi ababbi banoonyeza mu society ababbi bali mu gavumenti tetawaana egende bugenzi egende bizingeko amaka g'abakulu olabe sente ziri mu basement tudde ababbi sibe bano ababba ssennyenge tuli ku babbi nga Bank of Uganda egenda kusasula abantu biliyoni 6 abaana ne bazirobera mu kkubo tewaziwulira ze naziwulira obubbi bwa golodi omanye ekiri mu bubbi bwa golodi investor jano ne bamuguza golodi aye ne bamukwatira ku kisaawe abamasuuti abo teri bavuluze eggwanga lino nga bamasters abo oba obubbi buli oba makerere kati esomesa babbi bo bakozi waka abeera mu bubbi kozi waka wa bubbi kati kisa kya mukama kye yabadde akola ki agamba president naye kisa kya mukama mukwano gwange asula naawe wansi alina SFC mukuumu nkulaba nnyo ku live awo asula awo wansi kisa kya mukama era wano baminisita babadde batambula mu Buganda bayitanzania ekisa kya mukama kisa kya mukama oyo wemmutiira wali ewantu wamu yafiirwa taatawe famire yaabwe nemubbako ebintu byonna naye engeri gye yaddamu n'azimba yali nnyo omuntu Honorable Nankabirwa amaanyi gyagajja kisa kya mukama yanoonyeza nnyo Honorable Nankabirwa akalulu ate kisa kya mukama mugaga kuba president yasooka namuwako obukadde 7 omanye omukulu munnange balina engeri gye bamuferamu president Museveni yakawa kisa kya mukama emmotoka zisoba mu 3 alina hierarchies kye yamuwaako omanyi lwaki kisa kya mukama president yamwagala nnyo kyogera amazima nti kyo kimugamba nti muzeeyi omanyi buli muntu agende wa president ekyonoonya eggwanga lyaffe baminisita beetega president president agenda n'aba mu kitundu n'abantu b'ekitundu ne batabawa mizindalo kwogera bibaluma ne babukugira kwa baminisita beetega amaanyi ge mumalanga mwetega singa mugamalanga musolovinga ebizibu by'abantu because they are the same faces aboogera nga president waali kyokka bamulaba mu cabinet every Monday mbo teboogera baba basirisi bamulaba mu cabinet ki every Monday kati n'osanga nga RDC alwanira omuzindalo minisita alwanira omuzindalo eriya MP alwanira omuzindalo kati n'ogamba abantu b'ekitundu bo balyogera ddi ebibaluma eri president nga ne LC wano tebamuwadde na muzindalo kwogera tebabakkiriza kati eggwanga lyonna bwe liba lifa kasita libulwamu abantu abakola ekituufu nga teri alaba doing the right thing when nobody waliwo wano abantu bemanyi abakoze ebintu ebirungi nga bali mu gavumenti naye nga tebyogereko nga tebabyogerako naye yakola ki akola kituufu kati lyeggwanga bwe litandika nga basanyusa mukulu bakita micro management mu management mukola kusanyusa abakulira sikusanyusa tokola kyoteekeddwa kukola wabula okikola bakulabe kati kyekiri mu gavumenti eno Kusasira awo wennyini line gye tutambuliramu Kusasira ne full figure basajja nvero kijja mugattamu awo they are complaining wala video ya Kusasira baamugoba dda ne full figure ky'ekyabagobya butasoma na Akamanyiiro kati awo era ekyo kyennyini kyeyakoze kyekyamugoba ekintu ekyo kyogerako kijagala tugaziye advisor wa president ne RDC bagwa mu ministry gye bayita Ministry of Presidency mukyala Babalanda yagitwala buli wobeera mu gavumenti ng'oli staff ogoberera protocol kisa kya mukama nga awandiikidde president ebbaluwa okujja ku mukolo gwe yasooka n'ampaako kopi era n'abaako gye yagitwala ye teyagitwala wa president agoberera protocol era bali be yagitwalira ne bavuga ati yakyusa date emirundi egyo oga ati awano president ali busy nawana ali ki busy nawana ali busy ke tukuwe luno
bo be bamanye entambula zaani za muzeeyi naye gwe nga advisor omanyi Kusasira ne full figure butasoma bwe bubasumbu gwe nga advisor oba ne bakama abo yes balina kugenda wa minister Babalanda you work under someone yes advisor tuba kyetwala ati ndowooza bo bagamba bano si be babawa emirimu president yabawo kati kyoga ffenna be baappointize mu ministries tuli wansi wa permanent secretary ne minister kituufu ekyo boss government eyina protocol yayo ne waba president yakulonze nakussa mu ministry the permanent secretary is your boss yes is the accounting officer in the ministry mu parliament tebajja yita Tamale nti sebo jangu Tamale accounting resete za ministry era permanent secretary akugoba recently commissioner and registration mukwano gwange mugaino beka was interdicted Gigi yawandise ebbaluwa namuga sokoddeko ebbali tukole okukola ki okunoonyereza kati adduke president yeyanonda si bwe bikola government kinene bagamba balwanyisa kakati obutasoma bwabwe obwakusaasira ne full figure bwe bubatadde we bali lwaki bafuna opportunity ne balaba president yes president n'abawa sente empitirivu kusaasira onatandika ne factory yebizigo kusasira cream full figure bamu emmotoka bayagiwa bba hierarchies avuga no wankadde naye bamuwa kempya obekola gundi banange abantu abo botasiima naye baafuna ebiseera ebyo asibaga kato bamuwa emiliyoni 10 ze yakozesa oko nze nali nabo ate banneewakana asibaga kato bamuwa 10 ko yakola ennyumba yeewaabwe ngolobe baliwo full figure ne bamuwa obwa advisor tebamuwa obwa advisor bamuwa assistant something nenga si bwa advisor ngayeyita advisor ne bakuwa kusaasira obwa advisor bali babiri be babuwa kusaasira ne buchaman kitegera era bonna ne babateeka full figure ne buchaman ne babateeka wansi wa kusaasira bwekyali bino byogawe webyali kusaasira yali boss abangi kusaasira yali boss ng'olwakabi kusasa ne bamuwesa ete nyingi nakola ebizigo nazitulaga n'okuzitulaga mu motoka zanno masente ezo government itujagala nnyo etuwadde set mwe banakumwe netusirika bajjo naye yagendako mu state house nabo era naye bamuwa bajjo Dr. Tamale ne bamusindika kubokedde nze nalina okugenda nabo bandeka ku lawundi 2 lwaki bakuleka taata wange yali tayagala nnyendeyo muzeeyi yagaana lwaki tewakukuta nyaga nti gwe mwana gwenja kukubira bwereere essasi nze ndi staff wa president famire yaffe agimanyi lwaki ofunira mu byabali ofunira mu house atiraji oyagala okulya obukunku nga teffe tuli ba staff oli wa munda atoyagala ogende ne bali oyitemologerwa emmanju nze ndi mwana wa munju aye bakulaye ng'ojje n'abako ffe tulya mpombo temuli eno nseno ya musefulia ya supu nga beeyagala olwo bakuleka nze bandekako 2 buuza bajjo nga beesogga state house bavaayo nanzibu tezakuluma balamu ankubira essimu aŋŋamba nti okyayagala okubeera mwene UP oba oyagala kolaki muzeeyi wange n'atabuka naye bala munviira ku mwana nze kyali mwene UP nzijukira najjanga nonzijjako akantu yes tuvudde wala these people zetandise ebyobufuzi ngandi ngompita nongaja nkolere makerere kakati orobola mwakubi aŋŋamba okyayagala kubeera mwene UP oba oyagala kuvaayo muzeeyi ng'akwata wansi n'agwa bala munviira ku mwana nze mwagala kwene kugegudi yangu nange nali kisiru nze mune nali kisiru ebiseera ebyo nze mwagala muki mwene UP kisero byo nga nkyali mwene UP nga olwo muzeeyi abaze eki bw'obanga otandika ebyobufuzi tandikiranga ku ludda lw'abantu ne muzeeyi wange yatandikira mu DP tukolanga nsobe kutandikiramu NRM bagenda kukuba bakumenye NRM teyagala bagezi
omusambi omulungi mu kisaawe gwe bamenya ne bamutira talent kati NRM kyekola NRM bayaayo ino bagendamu nga naawe omaze okuzimba kaliyayo kati nze mirundi wakube kuuli nga naawe omukube kuuli NRM ntalo kiri kibiina kyabayeekera bwa minisita kati omanyi system NRM bwekuyitanga mu kintu togenda wenna kati bano bakusaasira bali tebamanye pate gye balimu oteekayo limu bali kuba osigaza byo bikusaasira tebyategeera nti bali bayeekera they use at a certain time ne bakudampinga basipapa baliwa eyakuumibwange omanye kibayita nti okuumibwa ejje likuumibwa president you are equivalent to a member of the first family sipapa we yali where is he yali musiru yete yategera lwaki bamwadde SFC kumuketta omanyi bano abayeekera bakita exaggerating bakusavuwaza ne bakutimba ne bakuwalidika saluti ne zivuga nga bo bamanyi nti ono tujja mukomya wano eri train ovaamu mu bus stop abala ne bakola ki bayingira NRM eringa buugi waggulu tolaba nti bwa tabbu bukwate munda butokota NRM lububi gira munda ngekuwa NRM aba basajja bazibu gorai katoba manyi nze nabategeera nnyo era I'm not excited with them siri excited na NRM ebi byabakusaasira kakati byo bikusaasira tebyategeera nti kati bifuuse bistaff President Museveni ng'ayagala okukumala amaanyi akuwa mulimu oba ozze mu structure yes under the structure boki batamanyi President Museveni ng'ayagala okukumala amaanyi akuwa magye kankubuuze Andrew Lumwenda akolawa is in the government ayina kifu naye asalawo abantu abalina obuyinza mu ggwanga lino tebali mu gavumenti you think Lwabogo cannot be a vice president lwaki taliyo ng'ate be basalawo kakati structure era yeeretedde gye n'omuwoza ebizibu nti aze CDF oyina byotasobola kutwitingako yagamba nedda the structure is me. And members of the first family are not limited by these institutions zola. Leero Maama Janet Museveni bw'abajja ku parliament bajiggala ne speaker bamwaza ate mukama yasubira twala viato watu jamu engata first lady Janet bw'aba asinkanye education committee eya parliament n'emisipi bajjamu ababaka babakebere ni speaker ne bamukebera bazze kola audit ya education naye gwe bazze kola audit mukambwe muzi ya auditing first family ngati zanyi do you know what it means to be goes out with the first family they are first in everything wena ko ngambe akwabo abogo ninja so kakati bo bakusaasira tebategeera nti kati ba staff ba advisor they report under the minister of presidency naye era waggulu awo minister of presidency era ojja kusangayo olunyiriri lwaki kyebayita structure lwabakama baabwe tuyina commission of the RDCs ono omukyala tuyina secretary to the president atwala ba RDC era ye mwami Eunice Kakande kati tuvudde ku minister mukama wamwe neno wanseri y'abanene abakutwala yes kati bo baagala wali bo baagala ate beefule bakama baabano bagende wa president direct boogere nonsense waabwe people tired of your nonsense Kusasira president yako kyakwata omuzindaalo ekyo kikusasira president agoli mugagga naziraba abanaku nekijjira mu siriiti sikaati ekoma wansi president musajja mufumbo nze kasita nalaba first lady ng'akisiso siriiti nemanya kino kisiru you cannot go in front of a head of state who is married with that skirt kyekuba omanyi bw'oba onaalaba omukulembeze w'eggwanga the way you dress yayambala atya size genda bwenti mu state house yayambala atya Kusasira siriiti ngeri eno mabina first lady mwennyini a disciplinarian the first lady is a disciplinarian
nebawalabo balaba ba patience our sisters gwali obalabireko mu eyo siripa bambala biwanvu kyo kize mama kabina wekibigula kabina yali abala kyo ninge mukazo everybody was like what is this woman yali abala kyo kwambala siriti era ode labika ya very nti ekyo tekiddamu okujja wano mama Janet yakigobya si kyeŋŋambye nze ge oda ino kikusasira tekimanya akikuba kyayambala kitya siriti nge kiri eno mu mabina kijja kinye muzeeyi akalulu genda olekiripe it has the fascinating bwe kinyenye bina kirizeeri kyentayisinga abagundi abakungu the head of state first lady mama Janet ye yakwata siriti yakyo bwati nagiteekako ekikwanso katonagiteekeko ekikwanso kyo kirowooza oba kyali kibala kyekikaze ekyo kimaze kikoze concert kyali ku Sheraton president yazazina nga bwe yazina muyani bakikusasira bakusasira kwesangawo byebyakubya nenantaba ebyo nantaba atabala muzeeyi ebikazi ebyo naye kusasa yagambye mukambwe yabadde mukambwe n'aba SFC balega obuyunifomu mbwe kyabadde kyaga kigende wajje nonnalweyiso gwe toyawula tente mwe bakutadde mu protoko tova mu tente mwe bakutadde kudda mu ndala nkunyumizaaki nali naani ku birthday ya Jenemuke nalina omukyala gwe nali naye w'amaanyi bw'ataba nno full figure oyo ku birthday y'Emuke tutudde ndooza nali ne full figure nga mutudde bwe nti kuba ku birthday eyo full figure yanfunisa $1,500,000 yantwala eyo mubakulu figure nga yina omutima omulungi twasabiriza nsabirize neye yankule wono birthday yali egwo yakubalira yali ekolo erugogo yali kololo lugogo yali lugogo ey'amaanyi ennyo tukwata akapapula twagala tukawejje n'omuhoozi nze oba twalina full figure oyo oba yali muntu mulala sikyajjukira I'm not remembering but it was a very powerful woman Jeno yali atutudde mu maaso getenti eddaku kati ffe mpandiika akapapula akaliko ebizibu yaffe kuliko Jeno we want to talk to you kumba owa SFC ndabye atulaba tukukuta ne full figure kyava owa SFC ngamba stand up go and sit there nakukyusa nanzize emabega kuwandiika obuwandiisi natya abasajja abo bali very observant kakati gwe bakuwadde tenti atodde mu yajja nonnalweyiso gwe tula nti osumba wa protocol ozunga kusaasira leka aba SFC bakole emirimu gyabwe those officers are not there on your own instructions if you want to see General Nalweyiso her officers are known. You can write. You cannot jump into General race like that. These are very powerful people. Yazze kulaba gwe. Lwaki tobeere no advisor oba butcherman ne munyumya. Ye kusasa what new things is kusasa bringing on board. Itagattako tayimbira abantu nga bageza. Obubina bwetu wabuko. Let that transfer is bums. But oba wamagezi kikusasira ne full figure kuba full figure teyayogedde nnyo naye kusasira yayogeredde full figure ne mutuyisa bubi ne full figure muleeta obusaati saati fe tulwanye naffe tusomye bagenda tuwa emirimu bw'atyo yagambye basomi bagenda kufuna obwa minisita kusasira akole ekintu ekyo kimu anoonye abamulwanisa and why. You see, when you don't know your enemy who is fighting you and why they are fighting you, you'll be like that. You'll be like Kusasira. You'll be like Kusasira.
yeesulako mu konvoyi ya president madde nerabidde Kusasira bateesa n'omuntu omu sijja kumwogera oli okwo president bagire nga konvoyi y'event beesuule mu luguudo ani ab'ekikazi ekyo bakyabaaki kigira esoose eyiseewo kyesuula wano yagendere Canada yali ajjanjaba bisago yes Kusasira yeesuula mu luguudo ng'agigwamu atya kumbo yeye gwikamu yajesuulamu mbu president yamulaba ayimirire omukulu kasita alaba nga Kusasira nga atwende Kusasira kwegende Canada jjanjaba ebisago bamukoona akamotoka akasooka kasita kayitawo ako kakambwe yeesuula mu yookubiri ne ziyimirira balabaani president abikkula eddinisa alaba kino ekyamabina nagatwende Kusasira kabonebonedde mu gavumenti gwanoonya yamukoowa president yamukoowa wano president Museveni ng'akwata tulaba nga bwendi wano zijjawo ne zipaakinga ebakutwalewo omukulu yes ye yeesiba ku mukulembeze nze president yakubiranga taata wange the president wants to talk to you put yourself in order ne bakuwa eddakiika 5 n'ayogera n'addamu naako switchboard kati president alina namba ya Kusasira agirina bwali amwetaaze musajja mufumbo muleke bannange Kusasira wamuteresa ki obululu buliwa bwe tuyina enaalemu majesi ge gatuteekako which votes bwonoonya buli mu sikaati ye gabateekako yes tuli mu nkola one man one vote ngo eriwa mu Uganda enaalemu ng'akalulu abantu ena abajjawo n'agironda bulijjo baliwo abagironda bagikoowa myaka 4 Julia oyina obugambo bw'oyagala obusembayo ku nsonga ya Furufiga ne Kusasira bw'oyagala okubawa tebalina kipya kibagattako bw'abanga omusajja yabawa emirimu nga temusomi mwandibadde mwekweka na bwekwesi Kusasira baleme bategeera baleme bagwamu mubere bagenda okubagwamu nga like an envelope Kusasira the president gave you jobs without even education singa musirika busirisi ne batabategeera mugenda kuleetera ministry y'ebyenjigiriza okuwandiikira ministry ya presidency bano basoma ki bano basoma biki because buli kifo mu gavumenti Germany mukikyaliwo mukirewo ejabwe ye bakola biki zate mbimanyi poli advisor wa getwa I don't know why is your job this tulikiri yawo officers zaabwe zituulawa kuba advisor bonna baba officers ku Kingdom Kampala ezabwe ziri mu bondi za even what they are doing is not known. My president akuwa emirimu kukwejjako junior ngusanya abantu president Museveni nakuwa ekyo fate goli wanusa abantu bwotyo buli ngata butagwa lubege ata advisor afuna $7 million biri 1.5 tatange teyayombanga yazigana era yazigana ngapazijjayi zali zambwa yaziza mmere yambwa era nga ye mwami Tamale ne office teyagitulamu eyo bwa advisor yagigana eriyo nga tatula omusajja ali principal oyo nga basirikale be bajja ne bamukima ku macha nafune bala watu walitwalayo mulambo gwe naddayo wakati gwali omumanyi abasirikale be tebabeerangawo emmotoka ya gavumenti teyaliwo yali nyangayo kati mwami Tamale omusajja yali omugezi mbwatwaye mu office nga Kusasira ayitawo amuga Tamale have you finished my work tayagala kumumanyira tuli ku Megaton tuli data side togenda kundi mukwano go rain basajja mivule namulabi basajja mivule nali naye interview gye yasooka okukola yagikola ne mwami Kwezi era kweri ku Megaton yavuma buli omu basajja mivule oyo yali mukwano nnyo gwa Abero Kandiho yali akulira CMI we bankuba mu kalulu akaggwa muzeeyi wange n'atabukira CMI bubi nnyo era kankubuulire Frank Gashumba yakubira taata wange
basinkane ne kandi ho ntisiyemu ayite yabirimu ebyokunnumba naye basajja mivulo oyo goolaba oyo yanvuma nga ndi mulwadde naga singa yafudde singa yakoze eki nemunyigira nnyo naddamu nemusanga basajja mivule nampa naye ku ssente basajja mivule bamuwa ku ssente bamuwa milioni 10 bamuwa nate nti bazibba size bamuwa basajja mivule yamutwala mu state house yagibulwadda kubanga baba akamala omutwala mu state house agibulwadda atuyitanze ne kasuku naffe atutwale tukubye program se mulaba ali mu estate buuza kasuku oba nnimba twatule wagibulwadde nze ne kasuku namwe ne baba okyayo affe tebaatuwanga ayagala kututwala agibulwadde nga tukubye nakubaawe baneena obwafu kibi nawandiika nze byetago yange byaggwera mu bukadde 5 era agibulwadde n'atulaga ekifaananyi nze ne kasuku nga basajja mivula ali mmotoka bamutwala mu state house munange tutegese olunaku naffe bakola ki babatwala oba byaggwerawa oba byadibirawa ne kasuku nga amasimu ge mwekubira oba byaggwerawa ibene njebuuza kasuku nti banne ebyaffe ebyokututwala byakomawo kaali kalulu akaggwa kati nga babatwala kukola ki naffe batugule muzeeyi atugule omanyi kye baakolanga nga bakutwale wa Museveni ate ono kyatagamba basajja mivule mwavanga eno nga musayinize agreement nti president wakuwa ebisatu ebibiri byaffe otwala 10 kati kyatayagala kukugamba tebamubba yalina okuwa empooza enkola eba bwetyo bwetyo bweri wanifunye ebitaano ofuna ebibiri nga bo balya bisatu tuvula mu kalulu akawedde bagula abantu bangi nga business nga bajja ne batutuukirira mu NUP era n'abamu be bagula mu NUP bakyali mu NUP naye babagula ddamu NRM bambege eno era bakwatisa abaana ba NUP bali mu NUP mwennyini ono omuvubuka gwe bakakwata gundi n'owamutwe ati mbuuza akolagana atya n'owaside gwe tobiraba naawe nti bikwatagana byekugamba ono ali mu security ono ali eno bakwatagana batya kati awaayo abaana bano kirabika bano abaana be baleeta pulaani zaabwe nti nina akabinja akagenda okukola bwe kati ne bagamba bano aba leadership y'NUP ng'eno leadership y'NUP etemyako security kasi nalabye n'owamutwe ne mulaba ne former CID spokesperson engamba bakwatagana batya kati nze kati kyenkunnyonnyola tokiraba sibi byonna byonna nabeera mu nuupu mbimanyi manyi bambega balimu era kibobo wine nakigaatiggwa ni principal anti nze sirina kyemubalamu talina kyangasa principal wamu simana waliyo ngambega kati nandi mubeze ekiro olwedde yali naye yebegabegadde muzeeyi yakuteekayo kubega nandi beze eki ekiriyo kulya binyeebwa wali mukati nako nnema nti Abamerika ze ekyanjawukanya ne Bob Wine kuba nti Abamerika bajja kuba Museveni tewali mu Amerika yali alinnyewo emmeri eyali ekimye bamalaye mu Mombasa de South Africa ati Abamerika babeera nnyo ku nnyanja amagye gaabwe gadonkinga ku myalo ng'e Mombasa ne bateeka kuba amalaya ne bamala ne beeyongerayo ye Bob Wine olwalaba eryato lya Amerika nga likimye bamalaaya n'atweetinga nti Museveni yawedde awe twayawukane Bob Wine aŋŋamba nti mwami yankubira simu ku makya Bob Wine Mr. Mirundi have the long wait is over the Americans have deployed their ship USS JF Smanyalwigan. That ship has gone to pick prostitutes. They got back to South Africa. Gwe no munabira mu ngalo principal wange. Mbagena mu America. Tayina munene mu America gwamanye Bob Wine. Okujja ko ba malaya. Bano abera mu kulya mbizi mu Poko Joint. E Boston. Neba kazibwani. Kino ekyagwe ddalu. Kino ekibere Boston. Kikyamani kyeni yopi. Kazibwe agonde. Kabuye Boston. Babera nabo nga bali ambize Massachusetts. Nalebya fuba futi soja bakamba.
Kiseka bavuma buli omu. Nedda omuvubuka oyo Umaru Kiseka yeefuula nnyo omugezi ng'ate musiru. Kye baakoze Roopu wakirabye bavumye buli omu. Ate Roopu yakoze eki? Yabagambye Ssenyonyi talina kye yakoze. Parliament ayina majority y'ababaka yayisaamu ebiteeso. Gwa minority toyina ky'okola. Ssenyonyi akola ki? What opposition did to walk out of parliament is good. For them they were like, lwaki agendayo tagendayo. Mbo yagendayo kola accountability according to these people. Bagendayo ne bafuluma. Yes, kye bakola. Bali bagala bakole ki? Tebagenderayo ddala. That's being stupid. Kino ekyokuvuma bano abakulembeze banno bw'okyogerako because right now anti Bobi Wine Kisekera yavuddeyo Bobi Wine ye yabikola. Waliwo abantu bana beefuulafuula abagezi. Bobi Wine ye yabikola. Akabaka yeyoyolera ke kakuluma enteega. Wano bavumya abantu nga Bobi Wine asirise. Abo abaana bavumanga Katikkiro nga Bobi Wine asirise. Abaana ne bavuma abanaddiini nga Bobi Wine asirise. Lumbu ye n'atuukanoga nti omulambo gw'omutukuvu Conspirator Kizito Lwanga President Museveni yagutute ne Mama Fena ne bagusamira nga Bobi Wine asirise. Ne bavuma President Museveni ne family nga Bobi Wine asirise. Kati we bakutte ku Ssenyonyi Bobi Wine bwe yategedde nti okuvuma kubi. Twamugamba nga Bobi Wine ng'okola ebyo bifeeka account tuvuma abantu kwa naliyo nga tubikola. Mwabikolanga muti. No bwakuvuma aboogo naye ng'ali mu account singa 7. Bwakuvumira eno bwakomentinga wano twabikole. Ngera chairman Nyanzi ye chairman w'abavumi. Obonna balumbuye balipotinga wa chairman Nyanzi. Ffe twali ku kitebe Lumbuye n'akuba bino by'Uganda nali mwene UP. Twali ku kitebe Lumbuye n'akuba essimu. Nga tuli mu meeting nze Bobi Wine chairman Nyanzi Lubongoya n'Ekidandala. N'agamba nina security sirete. Emmotoka ya Bobi Wine bagiteze bbomu tagirinnyamu. Tugenda okulingiza nsi ng'eriyo poti ya mwana. Era okuva Bobi Wine nga Lumbuye buli wakuba essimu aziwa chairman Nyanzi oba Nubiani. I don't have time for that idiot. Nga kimulimbye mbu waliwo bbomu poti. Twakebera nga poti ya mwana yeriyo. Oba yiraliikire nalowooza bbomu. Kakati nze nkimanyi abavuma abantu mwene UP yali strategy. Kati gwogamba nti Bobi Wine kakirozeeko. Naye kakirozeeko. Buli struggle yonna bw'ogizimbira ku bagwagwa nsiraba nga kuba siri bajjako government. I've never seen a revolution led by stupid people in history. Lwaki omulamu abantu amaanyi? Gomanya abantu abeekutte ku nnupu. Nga bagamba change. UPC erina obuzibu. Do you know why ffe tetwagala kubeera ku side y'abangi? Because we fear to be in the ranks of idiots. Buli wobeera toyagala kugendera mu basiru. Kyova olaba oli obeera soolo. Obeera nnyo ku bantu abatono. Buli wolaba nnyo abantu abangi nga bali mu kintu. Weegendereza okukiyingiramu. Obusiru bubaawo. Oyinza okuba oli mu matwale g'abagwagwa naye nga tonnategeka kyekiri mu NUP. Ogwagawalira muli nawe. Ogwagawalira muli. Nusa omusajja eyasoma akugamba nti okuba endulu kujjako Museveni kutya. Kivumbi. Saddam Hussein endulu ze ezamutwala. Gaddafi bamala kuba ndulu. Marcos eyafuga Philippines bamala kuba ndulu. Njagala ombuulire. Last revolution Lenin yakubandula okujjako bazabalasa. That's being an idiot if you fake that. Okubeera ku social media okuvuma abantu. It will take this government. Let me tell you. Eno government y'amaanyi n'okusinga abantu kye bamanyi. This government is keeping 3 presidents in power. If you don't know. 3 presidents in power. Museveni is a regional leader. They are protecting Somalia. They are protecting Sudan. They are protecting Burundi. What about DRC? They are protecting Congo. Museveni is exporting security now. Commodity Uganda jina kutunda security. Wali entalo jasi. Jateeka. Kati government bwetyo. Saddam Hussein yali namba 4 mu nsi yonna. Iraq was the 4th strongest country. He was the Saddam Hussein Iraq was an Arab power. Okay. Yes. Let's take it. Bakola coalition ya mawanga nga 10 kuba Saddam. Mugalufu wonge erumbye Kuwait. Tebandi egase tebandi mukulu. Manyi yaina manji. Yaina manyi mayitirivu nga ina samuze z'abalasha. Omukboku mujje Kuwait. Gedo sobeche Twitter the eye of death. Amanje ga Saddam nga gali tweeting okuve Kuwait. Omumerika n'ateekawo ennyonyize.
bakuba nga bw'olaba ayiwe Masaka zonna teri yaddaka. Yes. Bono bali muzannyo ebigambo bino. These are younger boys. Bagenda kwevuma bikoma. Do you know what it takes to defeat a government? President Museveni kyamutwalira emyaka 2. President Museveni yaliko vice president wa Uganda mu military government yaba Paul Muwanga. President Museveni yaliko minister wa defense. Lwaki teyawambira awo? Yali abala kintu kye. Government abagisuula baba mujju. Taba bweru. Ng'ojjawa. Nga nataddeku wano ekikomera n'esiba ennyumba yange oyinza okumanya ebiri munda. Toyinza kumanya. Olaba kikomera nti n'omusajja w'omu ng'afuluma. Kati abali munda be basuula ki? President Museveni ali bweru. Ali munda. Amini ali bweru. Yali munda. Ambulia kwano president afuze eggwanga lino ng'abadde bweru. Bobote bali munda. Bonna basajja bali munda. Batito olutwa. Exactly. Professor Binayisa. Muri. Kakati gwe ovudde magere mbigere. Okay, you want power. How? Where? Bulia president yali avudde kamochi. Don't. Me, I cannot refuse those boys to continue shouting. Kati owagira Umaru avume. Owagira Umaru Kiseka avume n'abalala. Baba vume. Avuma abakulu. Kibakola. Kyosiga. Poza wangambe mmu mwakitandika. Naye wali mu bavume. Asibaga kato. Ye yaleka akoze bya account ebyo fake account. Era oyo omwana asibaga. Kana gwe kobonebone olunde emboga kasajja gwa asibaga. Gwe watandika eyo malisi eyo kukola be fake account omanyi mwayitika alikamanyi ayiya ke kaddukanya na account ya Jeno Muhozi kati kavuma kavuma yiya ngakavumi kalungi kasajja katabbu nnyo mwayisiti kakola app ato yabona kakola app ako kasibaga kajiguze president ngayekola ngegenda kola nga Twitter nga WhatsApp mbwe gwanga likole ebyafu akakasajja ke katujisa ku Facebook kasibaga tomanya account zawe bazibaninga nakadduke wa president kabinyo bwe katyo kana ko ke kabikola era ne kaleka nga account sikazikoze okuvuma abantu nga wakakyawa nnyo abana bali dangerous era zisina mukwano nasibaga nakasanga ke wadoni nasa nenyenda wakakuba kolimu shagala mwana oyo bali ya sente ne bakola ebyokuvuma abantu abana bavumya abakulu muno basibaga be babireta n'omukulu ne bamuyisaabu temugenda tutegerera mwefudde abagezi abana bavuma kati ono Umaru Kiseka musiru naye kabavuma lutalo lwabagwagwa n'abagwagwa finally nga njagala okukuta Rain bamukyaziza ku TV bamulabe kye yekoze Rain yani comedian ati ayagala kwesimbawo lubaga parliament tuleeta abanno bambuuza emirimu gy'omubaka wa parliament alina kukola ki bano abantu abavudde mu entertainment ne bayingira parliament tebakoledde bantu obuugirako ki n'ebiri mu parliament babitegeera njagala submission y'oku nsonga yaffe abava mu entertainment ne tugenda okwagala okwesimbawo ebintu bikyagaanye yasoma ki busomesa owakirasi owa level ki Lwayini secondary si ono comedian oyo gwe ndiko yennyini bw'aba alowooza politics comedy yandibadde addayo mu biri ebyokwekonga politics kiki kuba tugambye ab'obusuti tebakoledde bantu kati bano baddeekuula bano abakola ebintu bya gwe toyawula mbidde na ndiizi gundi mbidde kati gwe bagamba kubanga amabeere we gaggwa mu maama w'omwana ayonke kitaawe kyagala kubanga ggwanga libuliddwa abakulembeze tulonde ba Lwayini abagwagwa alina kiri kikwano kye kyali kikola masanyalazi mawulana kyafuna esanga embuto ng'eba kiyita okuteekayo amasanyalazi n'abakazi bekigenza umeme yakigoba ekyo kyekyani kimawulana kyabateetege bakiyita timunejanga oterekeyo kasitoma amasanyalazi kireka omukazi waawo kyemufunisizza olubuto nga nazo kimuteekamu oba kyabakola oba kyabakubanga kalifomu bakikwata kirina nnyo omukwano
kuteeka mu mukwano tokikkiriza kizibu nnyo kyayambukanga mu siiringi ne kibalingiza nga banaaba ekyo kimawula bigwagwa byonna those are idiot boys nkimanyi ekyo kimawula oyagala nnyo kimawulani kikwano kyo bakiyita kuteekayo amasaka nga kyambuka mu siiringi ne kiringiza abakazi nga banaaba kyekyakazi osoma obwakamyufu kizibu nnyo kati olwini omuwaayo kalowolozi toyina budde buki olina kweyagala okugattako nga tukawa bantu abalimu amakulu yes njagala nnyo bebe wamulabi mu mmwanyi nebuuziza nti junior n'atabawa naye bo be balya ssente bokka nalabye Diamond Platinum ziningamba bamuwadde mmeka lwaki tebaleese bayimbi baffe kenzo naye yabaddeyo andi bo bakola gurupu yaabwe babebekulu waliwo yaŋŋambye nti ate bebekulu takyakolagana na muhoozi akolagana na lwaboogo yensonga lwaki yagenze ku mmwanyi ziri mbu palamenti sipiika yabaddeyo anti palamenti yewaki sente yegaba sente that's why the speaker was there ekyokubiri bebekulu mwagala nnyo era bebekulu w'amaanyi okitegeera alina connections z'amaanyi nnyo bebekulu oyo taata wange bwe yalwala president yakubira ku simu ya bebekulu okwogera ne muzeeyi wange era bambi yatuyamba nnyo mu ddwaliro bebekulu kwasatuza state house yalinnye ennyonyi n'agenda e South Africa bebekulu nga tulina okusasula miliyoni taata wange twasasulanga miliyoni 15 buli wiiki state house neziweereza naye nga bebe ali South Africa sente zajjanga ewa bebekulu kati ga bebekulu ate yalina okusindika ku ddwaliro ng'ali South Africa mumukubira nimugaba nange essente eddwaliro litubanja kubanga state house nkubidde state house controller mukyala bali kyagambye state house nati omusajja oyo bebe yava mu hoteli e South Africa n'akuba essimu ewuba yakubira ani bannange ne batuleetera sente yakubira abantu naga muntwalire sente mu ddwaliro bwe naakomawo naakolaki ne bazivuga paka Ntebe njagala nnyo bebekulu era bebekulu mwagala nnyo naye kyetugamba naffe mutuyite kwata bino bitikitoke bitalina mulamu bikubaawo nga bwe yakoze naye bonna batwale yes ekyo yakoze bulungi ekyo yakoze bulungi neffe naatutwale sente baziina ze bawadde Diamond Platinum zibadde zisasula ffe ba YouTuber bameka ekintu ne tukitambuza naawe nabadde ba YouTuber bameka ate ffe batuyita zisinanga kusente z'ebyo sinange ebintu byo mbiraba bulabi bawoza abo balina olugezigezi tajja kukkiriza mitwalo 5 nedda bannaffe ekiriwo kyolya bannaffe naawe beera considerate bebekulu bwemma mufunye ezo zi contract ekitegeera leka kuyita abaana bakutambuliza bintu ono alya n'oli alya yemmere egenda kwata ba YouTube abo bakasuku naffe otuyite tutambuze mmwanyi ffenna nakakati n'owulira nti omutanzania kwaye Diamond Platinum yazeeyeewa kyebayita profit repatriation sente yazitutte kati ye yazitutte naddayo ffe tusigaddewo wano kuba kati ffe okutambuza emmwanyi tukola sheno nefuna abantu emitwalo abantu emitwalo 3 baba bategedde emmwanyi ekola ki mmwanyi eyamba ki binagamba General Salene muganti General tukole DCCU nakkiriza abagwagwa ne bagirwaniramu ninga basajja bakulu abagirimu bali 7 naye ku pepo ogenda okuba n'onyo 7 mwami kwezi no yazi naye kwali ku 7 kwezi n'akalango kati kwezi oleeta waaki omanyi gwe oyagala okututabula n'abantu nkugamba ko oli muntu wange nkugamba ko keberawo gundi yakoze akalango k'emmwanyi simanya ko Museveni mix ako kwezi Museveni